Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka awawanga obuwangwa mbuwangire bwabo. Ndi ekitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi mirembe mbasindikira eddembe. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So bisule mu guluka weeyongere n'obulamu obwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate tunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano, nsaba tukole ekikoowe eky'ekibiina kye tutuddemu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kukolerera ggulu, kubanga bazadde baffe bawanga bituukiridde. Mu ngeri eno otudde mu ggulu. Ekizze kikuzaaza obulamu obungi kwe kubeera nga ojjukira obulongo bwo, osobole okubeera nga oleeta eggulu ku nsi. Naye w'otuuka wano olowooza nti oli mubiri. Omwagalwa, zuula obwakatonda bwo, olekere awo okubeera nga onoonyeza Katonda wabweru wo, naye osobole okubeera nga osajjakula n'okufuuka mukama w'obulamu bwo, oyitibwe omukama. Mukitegera? Kubanga buli w'osajjakula n'owangula abayigirizibwa bo 12 abakutuddemu, then awo w'ogulumizibwa kitaawo ne maama wo nga we baakugulumiza okuviira ddala mbereberye, kubanga oli mwana mutukuvu owe Katonda omulamu, era nga ebitabo byonna byawandiikibwa ku nze naawe. Tewaliiwo kusinga, tewaliwo gw'osinga, ffenna twenkana era nga tuli kyenkanyi. Mu ngeri eno tweggyemu okwesosola, okulowooza nti nno tuli baddugavu, tuli bayindi, simanyi tuli, ffenna tutambudde mu ngoye ezo. So tuleme kulimbibwa limbibwa, tuzzeewo amaanyi ag'obulamu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna ab'emikwano abaagalwa. Amayengo aga Scandinavia gakosezza entegeera y'ekitangaala ku Sseŋŋendo Nattimba, era nga gayongedde okubeera nga gakula eri ensi yammwe. Kino kireese ejjengo ery'amaanyi ery'ekitangaala ekituukiridde eky'amagezi, ekyeyongera okubeera nga kinyiinyiitira okwetooloola sseŋŋendo yammwe. Abaagalwa, ku jjengo lino lyeyongera okubeera nga libaleetera amayengo n'ebibala eby'emitendera egy'ensi eya waggulu okwetooloola sseŋŋendo yammwe. Ebibala bino bijja bayamba okusobola okubeera nga mudda mu maanyi gammwe, era dibayambe okusobola okubeera nga muwangibwa okudda mu ddemeezi lyammwe ery'obulongo bwammwe ebitudde ku mwaliiro ogw'ensi eya waggulu. Eddemeezi eryo oba ekkubo eryo lye mwateekateeka nga temunnaba kubeera nga mujja mu bulamu bw'ensi eno. Abaagalwa, ku mutendera ogw'amayengo ku Sseŋŋendo Nattimba guli kutereezebwa okusobola okubeera nga gubeera endabirwamu ey'ekitangaala ekitukuvu ekitudde mu mmunyeenye. Kino kibasoboseze okusobola okubeera nga muddamu nate okubeera abatuuze aba universe eno. Mukitegeera baagalwa? Ekitangaala kino okuva mu mmunyeenye kitudde ne munda yammwe, era nga Bwe bujjajja bwammwe, ge mayengo ag'obujjajja bwammwe agaviira ddala ku nsibuko yammwe, era nga ebirungo bino bye bikola obulongo bwammwe. Abaagalwa, ebirungo bino bitukuvu era nga kati bitandise okubeera nga bidda byezza obuggya nga biyita mu mmwe, nga biyita mu mayengo ago ageeyongera okubeera nga gakula n'okuddizibwa obuggya mu butaffaali bw'emitima gyammwe. Abaagalwa, ekitangaala kino okuva mu mmunyeenye, omulimu gwakyo kwe kubeera nga gateeka okukoowoolebwa eri emitima gyammwe nga gayita era nga gakwata ku butaffaali obutudde mu mitima gyammwe, musobole okubeera nga mujjukira okukoowoolebwa kwammwe. Mu ngeri eno amayengo gano gagezaako okulaba nga gabajjukiza, gabayambe okusobola okubeera nga mubeera bumu wamu n'obutaffaali bw'omubiri bw'omutima gwammwe. Mukitegeera abaagalwa? Kubanga mu butundutundu buno obw'ekitangaala ekikola oba ekitudde mu kitangaala kino okuva mu mmunyeenye, kituddemu obutundutundu obutukuvu era nga buli bumu wamu n'ekitundutundu ekikola eriiso lyammwe eryokusatu ery'ennanga yammwe gye muyita pioneer pineal crystalline structure. Awo bajjajjammwe we bamandirwa, eritudde mu buli kinnoomo mu mmwe. Abaagalwa, obutundutundu buno obutukuvu buli kiseera bubadde nammwe akaseera konna mu lulubaalo oba mu universe muno bwe muli, naye kati buli kuddizibwa buggya munda yammwe. Era obutundutundu buno bubayamba okusobola okubeera nga muzuukuka, mubeere bumu wamu n'ensibuko yammwe ey'obujjajja bwammwe obutukuvu, kibasoboseze okusobola okubeera nga muvaako akatambaala akaali kaabakwatira mu nsi ey'ekizikiza. Abaagalwa, kuno kwe kukoowoolebwa okwawangiddwa eri ekitangaala kino, kisoboseze okusobola okubeera nga kibakuza, naddala nga muyita mu bbanga lino lye mulimu nga mukomekkereza omwaka, erisigadde nga mukomekkereza omwaka. Okukoowoolebwa kuno kugenda kuteekawo enkwaso wakati w'esseemyaliriro egitudde mu butaffaali bwammwe obw'omubiri n'obw'omu mutima. Enkwaso zino zigenda kubeera nga zikyusa amayengo gaazo. We ginaakyusa amayengo gaazo, n'omutima gwammwe gwonna gujja kukyuka gudde mu sseemyaliro oba ge biyita multi-dimension heart mu Lunyanyimbe. Buli kinnoomu anaakyusa ajja kutandika okubeera nga atonda enkyukakyuka eri ye n'enkyukakyuka eri buli kinnoomu, kubanga amayengo gatandika okubeera nga gava okuva eri ggwe ne ganyiinyintira era ne gakwata ku buli kinnoomu ku sseŋŋendo nattimba. Abaagalwa, kino kye kibalo ekitukuvu eky'ekitangaala ekyawangibwa okusobola okubeera nga kizza maama nattimba sseŋŋendo yammwe ku katiba kaayo akatukuvu. Era wagenda kubeerawo amadinisa agagenda okubeera nga gaggulwa ag'omwoyo. Amadinisa gano gagenda kuggulibwanga emirundi ebiri paka nga omwaka guno guweddeyo guweddeko. Eddakiika 20 ezisooka nga enjuba tennaba kugolooba. gagenda kuvaayo. Era I mean, enzigi zino zigenda ku manya, amadirisa gano gagenda kuggulwa n'eddakiika 20 nga enjuba emaze okugolooba. Enzigi zino zijja kubeera nga era ziggulwawo. I mean amadinisa. Amadinisa gano galimu obukunizo obw'amayengo ago agatabeerangako ku Sseŋŋendo Nattimba bukyanga ebeerawo. Amadinisa gano gawangiddwa okubeera nga gakyusa n'okubaggulirawo eri entegeera eyo eyawangibwa okubeera nga mugifuna mu kadde kano ke mulimu. Obuwange buno obutukuvu butonda enkyukakyuka ezituukiridde mu kikula kyammwe, musobole okubeera nga mudda mu sseemyaliriro wammwe atudde munda yammwe wamu ne sseemyaliriro atudde ku sseŋŋendo yammwe Nattimba. Abaagalwa, kano kadde ak'okubateekateeka musobole okubeera nga mulinnya ku mutendera oguddako omujja ogwa mmambya ogw'omugigi omujja ogwa mmambya empya ogw'omugigi omujja. Mukitegera abaagalwa? Munaatera okubeera nga muyingira mu biro ebijja ebinaaleeta amakyusa ag'omuggundu era ag'obwangu ku Sseŋŋendo Nattimba. Mukitegera abaagalwa? Kano ke kadde akaddala okusobola okubeera nga mutonda okuviira ddala ku nnamuziga ey'entegeera eya Sseŋŋendo Nattimba wamu n'amagezi g'ekitangaala kyayo, okusobola okubeera nga wabeerawo enkyukakyuka ey'omuggundu mu ntegeera yammwe nga ebitonde ebimutuddemu. Mukitegera abaagalwa? Amayengo gano gaateekebwateekebwa gasobole okubeera nga gakyusa Sseŋŋendo Nattimba atonde ebbanga erinaateekawo okuzaalibwa obuggya mu ngeri yonna esoboka. Abaagalwa, mulinganga kati abali ku kyesuubo nga ebiseera ebimu muva mu kirooto ne mudda mu bulamu obwa ddala. Mukitegera abaagalwa? Kye kigenda mu maaso. Era emitima gyammwe egy'obwasseemyaliro, emitima gyammwe egy'obwasseemyaliro n'obusobozi bwagyo gigenda kubeera nga gitandika okubateeka mu bwetengeredde nga muyita mu maanyi gano ge mutandise okubeera nga mufuna paka enkomekkerero y'omwaka guno. Abaagalwa, mukoowoolebwa okwesolosaayo, mwetegekere akaseera kano. Musobola okukikola n'entegeera yammwe nga muleka ebyo byonna ebitakyabaweereza. Abaagalwa, ebirungo byammwe ebyoseemyaliriro ebitudde mu mitima gyammwe ebimanyikiddwa nga the multidimensional aspect egitudde mu mitima gyammwe girina obusobozi okusobola okubeera nga muwaniira entegeera yammwe ey'ennanga ey'ekikula kyammwe eky'obulongo bwammwe obw'ensi eyo mu maaso. Mukitegera abaagalwa? Mu kadde kano akammasaŋŋanzira, abaagalwa, musobola okukulaakulanya entegeera yammwe nga mukozesa ekitangaala ekiva ku mmunyeenye ekitandise okubeera nga kikka eri ensi yammwe era ne kitandika okubeera nga kigattaganya mu butafaali bwammwe obw'omubiri gwammwe, nga we mweyongera okubeera nga muteekamu n'okuyingiwaza entegeera eno eya sseemyaliriro wammwe, multidimension consciousness. Mukitegera abaagalwa? Abaagalwa, kano kadde ak'okubeera nga mudda ku mwaliiro ogw'ensi eya waggulu, nga we mweyongera okubeera nga mweyobola, nga we mutuukiri, nga we mumaliriza omwaka guno. gwe mugenda okuba oluku mu mutwe mu mwezi guno, ate nga mutandika omwaka omujja 2024. Abaagalwa, muli bitonde ebitudde mu bwannamunigina ebyeteekateeka okusobola okubeera nga bijja okutuukiriza ekiruubirwa kyammwe nga mukozesa ebbanga lino eritalina kkomo. Abaagalwa, twagala tubajjukize nti temubeerangako mwekka, temubeerangako mwekka abaagalwa, era nga tuli kubalabirira butiribiri, nga tubayambako okubeera nga mutuukiriza ebyo byonna bye mwateekateeka nga temunaba kubeera nga mujja mu bulamu bw'ensi eno, musobole okubeera nga mubituukiriza bive mu butalabika bidde mu bulabika. Mukitegeera baagalwa? Ebirungo byammwe ng'eby'abaana b'abantu abaagalwa biri kuyita mu kusoomoozebwa. Abaagalwa, enzikiriza zonna enkadde ezizze zikwatira mu nsi yammwe mu bulamu bwammwe bwonna obw'emabega, enzikiriza zonna ezibadde zibakwatira mu nsi ey'ekirooto ziri kuziyingizibwa okuexpandinga, ziri kuyingizibwa mu kadde kano ke twogerera ku lw'amayengo agagenda mu maaso. Mu ngeri eno kyandibadde ky'amagezi oleke ebyo byonna ebitakyakuweereza mu kadde kano. Kati bangi bagenda kwebuuza obireka otya? Gamba omwoyo omugambe ebyo byonna ebitakyampeereza n'ekiruubirwa nga nnungamizibwa omwoyo wange omutukuvu, nsaba omwoyo wange onnyambeko wamu ne bajjajjange bonna abatudde mu kitangaala, munnyambeko mbawe olukusa, munnyambeko okubeera nga munzigyamu ebyo byonna ebitakyampeereza mu lugendo lwaffe lwonna, si mu bulamu buno bwokka naye n'obulamu bwange bwonna obw'emabega. Kino osobola okukikola n'amagezi go. Mukitegeera baagalwa? Kubanga bangi mwakisalawo ku mutendera ogw'omwoyo nga mukozesa obulongo bwammwe. Abaagalwa, bino birungo byammwe ebitudde mu bulongo bwammwe bye musobola okubeera nga mukozesa nga temukozesezza na maanyi nnyo okubeera nga muyita mu kirooto kino kye mwesulamu. Kino kijja basoboseza okusobola okubeera nga mubeera bumu wamu ne ssenga w'omutima gwammwe, abeere bumu wamu n'entegeera yammwe ey'obuntu. Abaagalwa, ssenga w'omutima gwo amanyi bulungi engeri gy'olina okubeera nga oyita mu kadde kano nga oli mu bwetengeredde, your stillness, era n'okozesa ekirungo ekyo ekitudde mu mutima gwo nga bwe butukuvu bwo obukukola nga ye Katonda wo. Omwagalwa, osabirwa okubeera nga okozesa amagezi go okulondawo okuleka ebyo byonna ebibadde bikukwatidde mu nsi ey'ekirooto, mu nsi ey'amayengo ag'okutya, ag'okusika omuguwa ne katemba. Katemba gwe muzze mutambuliramu mu bulamu bwammwe bwonna obwakati n'obwamabega. Abaagalwa, muli ku mutendera munda yammwe kati okusobola okubeera nga mukkiriza entegeera etudde mu myaliro egya waggulu okubeera nga yeebongera munda yammwe. Mukitegeera abaagalwa? Era tewaliwo kisoboka kubaawo paka nga mumaze okuwanika ne mukkiriza musobole okubeera nga musisinkana ebyo byonna bye mulina okubeera nga musisinkana mu lugendo lwammwe. Kibasoboseze okusobola okubeera nga wabeerawo enkyukakyuka ezo ze mwalonda okubeera nga zibeerawo eri obulamu bwammwe, nga mubeera bumu wamu ne ssenga w'omutima gwammwe. Kibasoboseze okusobola okubeera nga mudda mu ntegeera ey'amayengo ag'entegeera empya. Mukitegeera baagalwa? Kino kijja basobozesa osobola okubeera nga muyingira ebisaawe eby'enjawulo mu nda yammwe, mulondeko ebisaawe ebiri bumu wamu nammwe, era mufune enkyukakyuka mu nda yammwe mu makyusa gammwe nga mukozesa amazima n'amayengo ag'amazima agatudde mu nda yammwe. Mukitegera abagalwa, yeffe abatuuze abaseŋŋendo ez'obucwezi tweyongera okubeera nga tuwanirira amayengo gammwe nga muyita mu kaseera kano ak'amayimusibwa n'amakyusa eri ensi yammwe. Mujjukire nti amayengo geeyongera okubeera nga ganyiinyitira eri sseŋŋendo yammwe, era naddala nga muyita mu kaseera kano ak'enkomekerero y'omwaka. Abaagalwa, musigale nga muyimiridde bwa ntogo, nga we mutonda obutukuvu bwammwe obubagattaganya wamu n'emitima gyammwe. Abaagalwa, kino kisoboka nga mutonda ekisenge ekibayamba okubeera nga mubeera bumu wamu n'omutima gwammwe, nga mukikola buli kadde, buli lunaku. Mukikole buli lunaku, buli lunaku. Mufuneeyo akadde musobole okubeera nga mubeera bumu wamu n'omutima gwammwe. Buli we munaakuŋŋaanya akadde ako konna ke mufunako okubeera bumu wamu n'emitima gyammwe, kye kigenda okubeera nga kibayamba okutonda obwetengeredde n'eddembe mu nda yammwe. Mukitegera? Mu ngeri eno mukoowoolebwa okuleka ebyo byonna ebitali bumu wamu nammwe mu myayiiro emingi egibatuddemu mu kadde kano, era nga tubajjukiza nti temubeerangako mwekka. Abaagalwa, kano si kadde ka kugezaako, naye kadde ka kutegeera kiki ekigenda mu maaso. Mulondeeko okuleka ebyo byonna, oba mubimanyi oba tebimumanyi, mudde mu bbanga lyammwe eritudde mu mitima gyammwe, musobole okubeera nga muluŋŋamizibwa, musobole okubeera nga mujjukira kiki kye muyitamu. Mujjukire abaagalwa nti emitima gyammwe egy'awamu giri bumu wamu n'entegeera ey'obwakatonda, era nga omutendera oguddako guli mu maaso gammwe. Muleke muganda bange, muleke ebyo byonna ebitakyabaweereza, muleke ebyo byonna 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 ebitakyabaweereza era ebitali bumu n'okwagala kwammwe. Mulondeeko okubeera nga muggulirawo okufuna n'okukkiriza obufundikwa okuva mu kitangaala eky'obujjajja bwammwe nga kiyita mu ntegeera yammwe ku ebyo byonna ebigenda mu maaso, nga kiyitira ddala okuva mu mitima gyammwe. Mweddize obusika bwammwe obw'ekitangaala kyammwe eky'emmunyenye nga mukozesa amaanyi agandi ayamu. Mukitegera? Nga mukozesa ebigambo bino: ndi kitangaala, ndi kwagala, ndi bulamu, ndi kkubo, ndi mazima, ndi. Mubyogere, kubanga ebyo bibayamba okubeera nga musaka amayengo ago ge mubeera mukowoola. Abaagalwa, muli kubeera nga mulabirirwa era nga muwanirirwa mu mwaliriro ogw'okwagala wamu n'emikisa. Yeffe baganda bammwe abaseŋŋendo ez'obucwezi. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.